Mugwanga Uganda, okubanga bachusa, obukulembeze bafune president, vice president na bagena maso, okulonda kwa dekiria, era okulonda kwa kakanyinga kuyise. Nga gwe stakeholder mu industry eno. Nganze, mu industry bonna na besimbiyo mbala byenga bakula. Okuva wa scene mu Blue 3, nengenda wa King Saha, Red Beatem, ne Red Beatem, bonna mbala byenga bakula mu music industry. Manyi omucha solo okola mulacha solo okola. Ko sindi nga ye ali educated enough okubanga so creeding but end of the day ntisindi aina abantu batamanyi saa te baamanyi Road Beatem baamanyi kati nensaba abakulira akachiko akalondesa tuteke okulonda okwe okwobuntu bulamu wogama nti nogera kwesa scientific nga ogama nti nechibina chamwe kyalondesa oba nechiwandisa abantu bakadinent baina baso okusindika abantu eguru ne basimba mugongo King Saha nasindika omuntu neguna nasindika omuntu we ndugamba ndi King Saha baamulonze gulu we bati okulonda kubere openly tuve mu bya scientific zange ngazo omuntu sibikirizamu saka bakuba kyali wange gwe mpakira akalungu nga mulaba ze mpakira King Saha nganze olebe gendo yange ndi King Saha ye muntu akuze mu industry nga atoba yala situa mizigugu okuve chigungu eri akuli nenda akuli dawo za nawo waliwe singa bade usobola waliwe musajja amuita mulokole ne baka bamukoze sanga ngagena mu kikubo na asombe ebintu nabiteekawo osegera King Saha mulabye nga akula kati manyi kya sobola okukola King Saha mutu go kuyesa muganda mu King Saha ndi staka wano na iwawo omubiri kati mwa mata aba kulembeze yo mukulembeze yandi badde omutufu kuiwawo omubiri awantu awetago kuiwawo omubiri bachali obajjukira nate muli mumbali nga bo bakala kulya buli sente nga badde mu kulembeze obadde nga tebaina kibayambi industry olebe saa za muziki wabayi na igara tachakubibwa nnyo olebe saa zino omuntu ayimirira eggulu n'akotoka oda n'aga nti njagala owolokosa atandike saawa nnya nenga ebintu ebigasa industry tayagala biteeka mu nkola lwaki nze ngamba akakiiko akakulira ebyokulonda ebyabayimbi tubasaba oba kusimba mugongo tubasimba omugongo muve mu bya scientific ebijja kuleetawo obukyayi n'ettima gwebanga eggulu nga King Saha asobola kutwalayo omuntu wako anaakwata ekifaananyi asimbe emabega agende wobanga eyibanda bagende nga byakusimba mugongo si byakera kumaja kabenga akaluka LC1 oba akaluka LC1 si kangu kakubba osimba omuntu naga omuba biri basatu bana bat na King Saha afunya abantu babiri omuba biri sindi afunya abantu 10 Lord Beatem afunya abantu ana ngomuntu akirabira ko dalao dano kuba nze gundi awereza gundi avoti nze gundi akoze kino ebya kisinu sibikirizamu I salute you mbagaze kubera bulungi obuziba industry ekisokera dala government ebuziba industry bwetia ekyokubiri salim salim ebuziba industry bino mbyogera nga sina kyentia mbyogera nga sina gwenerekiza bwokira kuma kino ogamba nti nno yes oyaga kuteza industry ya Uganda niyo tandikidde eri waggulu oba muntu atamanyi industry kyetegeeza industry ene limu ebintu bingi omuntu byandibadde aganyulwamu njagala otambule mu Uganda mulimu banaboyi banaboyi nga alanga John Walker mulimu Davido nga alanga Esimu mulimu Diamond nga alanga gwerokeddeko kumakino sanga Eddie Kenzo nga alanga ekintu Nigeria lwaki Uganda tukkiriza abantu abalala okulangira mu nsi yaffe nga tulina baselebrity baffe okimanyi nti industry yokayoka nomimbi asobola okufunamu rights ze ngokera kumakino olaba King Saha yali ku billboard wali ofunamu okimanyi nti nesawa zino industry yaffe abantu abalina obuyinza bebagiviriddeko kubanga egwa obuzibu bwaffe President Museveni ne Salim Saleh bwe buzibu bw'olikera kumakya nokola program njja kujja nkulongere waki bwe buzibu nti tojakira kumakya mu biseera bya COVID bata sente za promoter nzinafiirwa mu COVID miliyoni 300 nagula ekivulo kya TVM nga biri bivulo bibiri niye abasajja babba sente za promoter wafuna sente ate nazifuna kati Salim Saleh bayina mikwano gyabwe abali mu myaka gyabwe kati fete batutegeera abali mu myaka gyabwe babba sente nituka ntungamba mukuru Salim Saleh batubye sente nagamba nze sikola losi njaba wendala okuva kakata zituwanga aga sikola losi njaba sente ndala ngalinganga masente zize esene sizize sente zaffe fetu sasulo musolo osegera bwe buziwa industry Salim Saleh bwe buziwa industry mus president yoro Museveni bwe buziwa industry singa bagala industry ziverenge za Nigeria bajje ku grassroots bade mekutunya abantu abamu basilivia woli silivia woli tamanya bi omuntu akola to kufuka star tabimanyi yazali mama kama gagga ali makama obulamu bwe bonabona talasula nko kunjala kati ngoga nti yali mukachiko mani bizibwa nira gadi buzibwa industry kwa ngala gadi
atwala akasikika kachasinzo kubera sensitive national cultural forum bina bya iguma bya kisino tebina mat tebina makuru bakin sabe bese mbiyo tebina makuru balagadi we wali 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 ya makuru gwali wo msaja alimu alikugundi yao ba, kuna sem vira bamito okero okero bya send okero aina gundi aina gundi roje ya manyeyo nkugambi beba ino buzibu abo orikira kuma kino kola program njia kujia kugame tino industry ya fe okuva ku grassroots omuntu asala sidi omuyimbi aganyirwa mu watya watugenda mu endorsement omuyimbi Airtel oba Star TV we mukosanga nga ambassador afunira mu wa industry so kulisa abantu banji enajira baina agency agency moyitira okubookinga Davido agency moyitira okubookinga omuyimbi agency moyitira okubookinga model agenda okulangira naye wano tulaba badayamoni bali ku bizimbe byaffe kyoka ffe tetulina bayimbi kyoka tetulina bavijja basookera kuma kyokufuuka baambasada muno tubayina naye osaba osanga John Walker nga kuliko Davido osanga simanyi esa oli ananga simu akozesa Diamond Platinum kyoka bagenda okugula bana Uganda ate kamilioni yasinga okunywa omwengo gwe nagenda Tanzania recently nga tukuza kusoma omusomo gwa bameya nasanga Diamond Platinum ngali munsi ye gubatimba nenebuza muna Uganda ali wano gubatimba ngateli muna Uganda denogo kiba kitegeza ki wachi tukiza abagwira batwale sende zaffe kirunjo kwagaliza ba Afrika banaffe naye kisingira de okube kikulu bayo waffe kusokera dala gotebereza amu ngo mimba ina endorsement sisatu asasula omusoro bulungi government esomu lya kaka sente bamundu baso kufuna kose mwana nyinze no kunyiga kave ku kamera mbaga izo kubira bulungi mukama katunda abantu 10 naye mukuru Salim Saleyo na Joli tukwagaliza emirembe naye fuba nyo kulaba ngo jja kugula tusubika kubira guru yoto oda zo ozuwa abantu abachama abanyunyu sababi mvudde wano Sigma Msudani Jacob Mutuza nyakuda munonyeko twero kuma media mulo za genja ulo raja bokya biga chi my brother ali kamera mami na mansira all over same same yanga uncle ah yeah so nsebo bulungi sebo yebale sebo ndi no mukune observer agatubulya ta manyage nakalunga yakalabya atyanga gwe tatamanya amanya gange afande bo Kenya bas agent bo Kenya bamanyinga ndi muyimbi atenga ndi observer na ye network yavuddeko era etataganyiza siwa n'okawona kale kiinza okuleetera okulonda kuno kubeeramu obuzibu olwokuba nti network ekoze eki nange kenyini sinaba kulonda network endaga nti teriiko so bwekyo bwe kiri ngagwe obuzava ngagwe magezi go abantu bano chairmani w'ebyokulonda yayina okusalawo ekyenkomeredde bw'anaabanga akirabye nti kayina okuddibwamu naye netiwaaka naddala mu nsi zaffe zine zikyakula bwesiti netiwaaka siki bw'abanga omuntu ow'e Kampala netiwaaka mbi kati oweeri ebbalibbali eneeba etya so n'olwekyo netiwaaka mu butuufu kwe tutambulira okulonda naye ate netiwaaka ekoze eki ekyaeganye